Bobby Young. Ainaku zise mabega maudie gweda gatambula ngagabika Bobby Young ntino yafiride mu kadukuru abasajja bamukozeke fujjo musajja watu naso muko gwe nkomerero naye maulire genfuna genza gaddo kujjo kubagamba galaga nti Bobby Young jali mulamu naye mbera jali muyembi asana sala tasule wota asibewo yali kumimwa eranga olunaku olwalero wabadeo bailo application okusaba bailo mukoti ye machinje ya maje anebano tebaletedwa tebalabiseeko era ne babagategeeza nti baakudda ng'ennaku z'omwezi 2 munnya n'omulala ngalumu ogwe 10 kireo kivumbi wangalumu then Bobby Young ye waakudda nga 2 munnya ogwe 10 no kireo kivumbi wanga abiri mulumu ya abiri mulumu ogwe 10 ne bajjo kumukomyawo okusaba bail baba mu bati bamuta ate Bobby Young ye wanga abiri munnya guno gwe tulimu ogwo mwenda kitegedde okulanga bawe bwa bail kati nno obuzibu obuliwo bwe buno His Excellence Bobby Wine's two bodyguards Achileo Chivumbi and Bobby Young, who have been imprisoned in Luzila Upper Prison, have today been denied bail yet again. But the Kangaroo Military Court in Makindye. Nti abakuumi ba President Kyagulanyi Ssentamu, Robert Bobi Wine, ababiri fena bitumanyi Bobby Young wamu ne muganda waffe Achileo Chivumbi akulira security n'olwaleero bamiddwa bailo mu kooti ya Kangaroo. Mukoti ye chimpatira ya maji elie machindye. Bobby Young will be brought back in court on 24th September 2024. Whereas Comrade Achileo will be brought back in court on 21st October 2024 for their bail application hearing. Obitegede. Nti Bobby Young muganda wafe wakumezwa onga abiri munya guno ogomwenda gwetulimu bia abiri mwena ate muganda wafe Achileo Chivumbi wakumezwa onga abiri mulu mu ogwo 10 omwezi gwe guja omwaka guno gwetulimu ogwa abiri abiri mwena okulaba nga bawe wa beiro bato wawe wa checho katino chinkosiza story nti it's trending everywhere bulomu ye abuloma afunye okwenyamira n'okwebuza ebibuzo bingi naye Bobby Young aliwa Tabanga basajja baamunyize Bobby Young. Anjagala sokeno za kuweka tambi kano ko mwogezi w'ekibiina kya National Unity Platform Alex Wasa Mufumbiro nga kunyonyola embeera muganda wa Bobby Young jali. Tali bulungi era yetaaga okusabira kubanga ali mu mikono gy'abamuwamba nkola y'okumenya amateeka ta access Tali bulungi era yetaaga okusabira kubanga ali mu mikono gy'abamuwamba nkola y'okumenya amateeka ta accessingibwa nga balina ku accessingibwa era mu nkola y'okumenya amateeka n'enkola ya okuba nti tetulina rule of law mu Uganda so sinza agamba nti ali bulungi yetaaga okwongera essaala n'okulwanirira okulaba nti ze zimu ku nsonga zituyimiriddeko abaana bo baboobwe abakwatiddwa nga tebalina musango bateebwa ntayinza kwefiira siwa bulijjo naye nga tali bulungi ngambe tayinza kwefiira kitegeeza mu Luganda nti tayinza kufa netubanga ne mweno programs tetandikidde kubanga Bobby Young siwa bulijjo ensonga eyamuwambya kubanga si mwana wa bulijjo si mvubuka wa bulijjo mvubuka ayimiridde okungene eddoboozi lye ku lw'abantu mvubuka tayina musango gwa mukwasa nkola ya kuwamba nkola ya butiitiizi obwannakyemalira tewali nsonga yonna yamukwasa kubanga singa waliwo ensonga eyesimba eyamukwasa ensonga ze tezandibadde mu kkooti y'amagye ensonga ze zandibadde nga zaatekebwa ku mmeeza ne bamuprosecuti nga ne bamusalira naye mu nkola y'okuba nti tewali kiriwo
mukola yokuwamba nga bwawamba Chireo, nga bwawamba Olivia Utaya, nga bwawamba Machete, nga bwawamba Kalanzi, nga bwawamba Asanya. So it is about it. Kumenya mateka. Era bonna batukane babasibako okubeera ne bateka waliwo omusango gwayanguira gavumenti ogw'obutiitiizi ogwogamba nti bambadde ebintu oba balina ebintu ebifaanana n'ebyo byaki ebyamagye. So beekweka mwaka akakwakulizo okutereka bannayuganda okukendeeza kuvuganyizibwa kubayitamu ebiseera by'ensangi zino, kubanga tebafunangako kuvuganyizibwa nga bwe kabafuna kati kati batuuka ne balowooza nti oba Bobi Yanga oba tukwata Chireo. Nga mama wange Nambooze bwe yagambye nti bagita gun diplomacy, okunyigiriza gw'olwana naye gw'olwana naye ate nga ye yakikunyonyodde bulungi nnyo nti bo baali basatu naye nga ku basatu ak'omu omu minister wa information, omulala lawyer w'amaanyi ddala ate ng'omulala naye wakitiibwa, naye era baabateekako gun diplomacy okuba ne concessions ze babajjamu. So ekyo kibeerawo ku mukono gwonna ogwa nakyemalira. Byebyo ebya muganda waffe Bobi Yanga, omwogezi w'ekibiina akunyonyodde ekituufu ekiriwo ku Bobi Yanga n'obulamu bwe, embeera gye bulimu era ng'abinyonyodde. Ano mbadde njagala tufuneko ate ku munnamateeka w'ekibiina kya National Platform, omukyala Shamim Male, Shamim. Omukyala Shamim Malende ng'atubuulira ku mbeera eri ku muganda waffe ate Bobi Yanga. Oh God. Nenga kiraga nti Bobi Yanga embeera gyali mumbi, tewomesa nakabululu, teyeyagaza, musajja watu, mulwadde muyi, era saawa yonna bagamba nti Bobi Yanga lutemye, muganda wange towakana, kubanga abasajja bye bamukola bizibu. Basajja bamutuusizzaako obulabe bungi, muganda waffe Bobi Yanga ali yali mu kubonaabona, muganda waffe Bobi Yanga ali eyo ali mu mbeera mbi nnyo nnyini ddala. Nolwekyo tulina okwongera okumusabira n'okwongera okulwana okulaba nga abasajja bamuyimbula, kubanga Bobi Yanga talina musango, Bobi Yanga talina buzibu bwonna ne bamukwatira just were, kubanga alina ekibuli. Kyekyakwasa Bobi Yanga kuba nti alina ekibuli yekkiririzaamu. Okitegedde, tatiitiira tiitiira si mutiitiizi. Bwagamba eba e, bwagamba ngenda wano aba agendawo, bwagamba nti ntamba ne pulezidenti aba tamba ne pulezidenti, kati abasajja bye byabatiisa. Kyekibaluma nakaniye kanaakaana nga kaamaanyi nnyo, kanaakaana nga kakibuli nnyo, nagamba at least tumutte tumuggyewo, naye nga Bobi Yanga tumusabire. Mbeera si nnungi. Obiwulidde omwogezi w'ekibiina Alex Waiswa Mufumbiro, ensonga azikunyonyodde akugambye ebituufu ebiri ku muganda waffe Bobi Yanga ne byayitamu, naye nga tulina kwongera okumusabira kubanga si birungi nnyo ebiri mu bulamu bwa Bobi Yanga. Olaba everywhere the guy is trending room kwayogerako, just mind you, comrade Bobi Yanga was abducted in June and after close to 2 weeks under incommunicado, detained under same way custody, he was produced before the military court, charged with unauthorized use of military uniform and remanded to Luzila prison. When our legal team checked on him, he narrated how the regime operatives tried to persuade him to implicate NUP leaders in various crimes in exchange for his freedom and money favors, but he refused. Those who did asajja baba musiba tewali musango, kati bagamba mbwa waidze president Chagulanyi bamuwa omudidi gw'ensimbi, naye yagamba nedda zesigane president wange.
Kano nuna kuwa jo, president ina katambike ya mkozeko ngagamba watu kububi yanga. So ayagala kuteka ko nitabaniri itasobala ya doku wangulu wa LC1. Alabi rada atasobala kusindika mtabani we mukalulu. Nebe tuwa tumuwade bubi yanga ndikuwa babu ganyana ye. Kakati, aho chichaba inokola. Ayagala kujawobi ya kulonda. Tuwaba gama mseveni aina plani iyo kujawo kulonda. Ukusoka, tasobola kufuna bululu. Therefore, chimu tuwa lidamanyi manji no kuswala kunji okubo bululu. Echo kubiri, emiaka, wadagamba chinana, neba zadeba fabasuka mchinana, bamo laba, ngabacha alibato. Ndozo biulide yebio president chakulamia yogede kumuganda wafe Bobi Yanga yu mnamateka we chibina halimu nteka teka zawe Ashami Malende ayagambi vigabo binonti today at Luzila Upper Prison we checked on comrade Bobi Yanga and Achila Uchivumbi who are facing charges in court Marshall Makindye. Thank you all for standing with them. Aruta continue stayede Chiyombaka, Shami Malende, Ramu na Mateka wa Chivina National Platform, Hagenze Kelu Zira Upper Prison, Bobi Yanga Jakumi, wanamuga na Achila wa Chivumbi, Abasanze Yonga Jebali, na Yenga Mbela Sinunji, wabila tuongide kwa Sabira. Chitegede. Kujukizamu kwa nakolwa katambi Bobi Yanga mganda feke ya kola ngayogera kubyama komeranti ye tachabiti ya kuwa ngonaga wade mtu walipiali wagenda mtu alamu tuwale chukolo wachipiachi wagenda mkola oyoye Bobi Yanga nechibuli Bobi Yanga oyo kakwano kangenyo kaganda kangenyo tuvudu wala na ye kasuke mkua komerana gamazeyo bademu maximum security kuzira apa prison ye singa mu Uganda ilali komerari yotuina nasokera ko bwawansi zikampala rimandi uyo ndi chitalia uyo ndi wa naye nozo biulide bwato yenga ganto komera bumazeyo twachali byo mutisa tisa erango mashomi mwenda gamba na enti alia today at Makindye court martial for comrade Bobi Yanga and Achila Uchivumbi court did not convene and their bail applications have been fixed for 24th September 2024 and the 21st October 2024 respectively nti abadde ku yagenza court ya maje Makindye okula baganda fa baletedwa sanze baletedwa kwa beiro yawe Bobi Yanga ni achireu iranga okulira obokusa okuba kweyimirirwa bawozenga bavabwe kwa wa beiro byongezeddwa bwedenna kwendala nga Bobi Yanga wa okudda mu koti eyo nga abiri mu nnya omwezi ogw'omwenda guno gwe tuli mu bbiri abiri mwena ate muganda wa achireu Uchivumbi akudda mu komera mu koti eyo nga abiri mu lumu omwezi ogwe kumi mweka abiri mu mwena mwabidi miaka 2022 mwena ya mwaka guno ne bajjo kubanga adda kitegedde byo everywhere free Bobi Yanga free Bobi Yanga free Bobi Yanga free Bobi Yanga bwa mu free Bobi Yanga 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 bwa mu njaga mari ya kuwa katambika no saruya go esimide onako rwalero mbalete de updates okuva mu komera eruzira naye kyenjagala okusookerako okuba updates zino tyonnaku olwaleero abacomrades baffe Bobi Yanga ne Achila Uchivumbi babadde balina okulabikira mu kkooti just a minute Achila Uchivumbi ne Bobi Yanga babadde balina okulabikira mu kkooti babadde balina okulabikira mu kkooti ey'amagye oba kkooti ey'amagye eno ey'e Makindye erambadde ngezaako erakulaga mpapula zino babadde bagenda okutuuka okulabikira mu kkooti ey'amagye okusobola okubasabira okweyimirirwa bana bananga bwe mukimanyi twabateekeramu okusaba okw'okweyimirirwa
era nga kkooti nekkirizo olunaku olwalonga 17 September okubeera nti abantu bano bajja mu kkooti tubasabire okweyimirirwa nga bannamateeka baabwe baabwe wabula njagala kubategeeza nti ekyo tekisobose olw'ensonga nti kkooti ey'amagye olunaku olwaleero tetudde olw'okuba nti bategeezezza nti bafiiriddwa bajeno baabwe era babadde bakola babadde bakola ku nsonga ez'okulaba nti batereeza babeerawo bannaabwe oba batendenga emikolo egikwatagana n'okuziika era n'olwekyo ne batugamba nti tebasobodde kubeera nga kkooti etuula era ffe nga bannamateeka tukoze omulimu okugendayo okusobola okulaba nti okusobola okufollowinga applications zino okuziwa ennaku z'omwezi endala era y'emu ku bifo gye twakedde okusobola okulaba nga bannaffe tebavundira mu makomera kuba kyekimu ku ebyo bye tweyama naye njasima ebyo okubajjukizaako nti bombi bano Akirewo Kivumbi ne Bobi Yanga bakwatibwa edda buli omu yakwatibwa ku lulwe baasooka kuwambibwa buwambibwa then oluvannyuma ne babaleeta mu kkooti y'amagye Bobi Yanga amazeeyo emyezi egiwera mwena nga ali era nga bonna bakuumibwa mu Luzira Upper Prison naye nga okusaba kwabwe okw'okweyimirirwa kubadde kwa lunaku lwaleero naye tekisobose kuba kkooti tetudde kkooti egenda kuddamu okutuula ku nnaku ze ngenda okubategeezaako mu maaso awo naye kyenjagala obagamba nti okubategeeza tubalabyeko bali mu mbeera era bwetyo nga bamanya embeera y'ekkomera embeera ya kiyongobero asibalamu bulungi ng'era embeera bwe mugimanyi beetaaga obujjanjabi beetaaga okulaba famire zaabwe beetaaga okukomawo bakole emirimu gyabwe beetaaga okukomawo babeereko ne bannaabwe beetaaga okubeera nga balina eddembe lyabwe so embeera yaabwe bwetyo tesanyusa nnyo naye nga tulina essuubi ate nga nabo balina essuubi nti kijja kuggwa bano bombiri baateekebwako emisango gy'okusangibwa ne ebintu ebyamagye bagamba nti bibirongiga tumagye oba ze tuyita pips aba amayinja gano ennyota z'amagye nga bagamba nti bazirina ezo zennyini ez'amagye zennyini era nga bagamba kyekyabasibisa nekibaletisa ne mu kkooti ey'amagye so emisango egyo gye gibaliko okunoonyereza kukyagenda mu maaso misango gyombi naye ng'ekisingako obukulu kwe kuba nti ennaku z'omwezi nga 24 omwezi guno ogwa September Akirewo Kivumbi Bobi Yang agenda kubeera ng'aleetebwa mu kkooti ey'amagye okusobola okuba nti asabirwa okweyimirirwa naye ng'ate munne Akirewo Kivumbi kkooti ebadde ekyakalambidde nti ennaku z'omwezi zijja kuba 21 Okitoba 2024 kumpi nga wayiseewo omwezi omulala mulamba okumuleeta naye nga bannamateeka tukola buweerero butaweera okulaba nga at least Akirewo Kivumbi naye aleetebwa nga 24 August 2024 so ekyo kyekiriwo naye jasime by'okukujjukizaamu nti abantu bano bakwatibwa mu ngeri ez'enjawulo yoyo mubaka Shamim Malende nga kunnyonnyola biki byajjeyo mu kkomera ne mu kkooti ewali muganda waffe Bobi Yanga ne Akirewo Kivumbi kandi otwongere okubasabira twongere okubateeramu essaala kubanga si byangu ebintu bizibuzibumu naye wefuna abasabira ne Mukama ajja kubanguyiza ajja kwongera okubateekako ekisa kye abasajja balime ate kubajja mu bulamu wansi kubanga abasajja abo batemu si bangu muganda Bobi Yanga oyo embeera si nnungi teyeyagaza naye twongere okumusabira Bobi Yanga tukusabira Blood Jolly ate oveeyo bulungi bakuwe bbeyiro okumala okuba tolina musango bano balina ebizibu byabwe ebatawaanya naye Mukama tunajja kutambula naffe mpaka bwe kimu ekinaatereera kyali mbaagala nnyo mwenna omukama gwe nsaba bankuumire tujja kuba tuddamu banange mweraba.